n'ensonga z'ettaka nakasongola wanjawu loddala anti wadde amawanga mangi mu kitundu kino abantu basigadde bakolagana bulungi awatali kulwanagana wadde no gy'osanga abaganda abaluuli abanyolo abakiga abanyankole abanyalanda abaluulu n'abasoga bakola bonna emirimu egy'enjawulo okuli obusuubuzi obulimi n'obulunzi. Terefayina bwetuuse ke nakasongola kizuuse nti bano bwe bamala egibakooya eggezi baalizuza mu kutuulako wamu ne banywa mu kutwenge era okunywa amalwa bitundu byeno be baana baliyo nga basinga kwe bannyukira. Weziweera ssaawa 11 ez'akawungeezi bangi baba batandikidde okukuŋŋaanira abaganywera era ku 12 zokka oba waddemba okubegattako naawe n'omiima. Bagamba nti okuwummulira awamu kibafuula ab'endeemu era ekyokwawukana mu mawanga tekikyabakwatako nnyo. Tukuŋŋaanya mukatayaaya kuba ngatufuna ebirowoozo banawamu era singa kibo kyonna tuba ntusangeera nitufuna ebirowoozo byawamu olaba mulimu abavubuka mulimu abakadde nga nze mulimu n'abasajja bakulu tutegeeza ebirowoozo byanjawulo. Tulina engeri gye twetegekeramu tugambe ekigendererwa kyaffe ne kiba nti sikyatujja kunywa wano tuddeyo awaka wetwale omukkuta omwaka lwe guggwako tufunayo ekidda ali nokizaayo awaka. Ssentebe wa Central Zone mu kibuga ky'e Nakasongola Frankol Ogira nga naye mmemba mukukutivu mu bbaala eno agamba nti okunywerawamu omwenge gw'ekinnansi kibayambye nnyo okugatta abantu bano n'okukekkereza ssente era bano banywa bwe badigida. Kati bw'olaba nga nze nange najja buzi ndi musajja mufumbira naye ng'ate obululu njoola buyoozi kitegeeza nti abantu sibaludda lumu lwokka. Sua eno ekulaakulanya abantu era egatta abantu ab'ebibiina byonna ab'emirimu gyonna n'emyaka gyonna kubanga mulimu abakulu n'abato. Mmwe gye mumalira ensimbi nga mwekatankira omwenge omuzungu mabaala ag'enjawulo bo bano beekolamu dde ekibiina kiddembe ssaako era buli lwe batuula beterekera ensimbi okubayamba mu bizibu byonna ebiyinza okugwawo. Ssentebe w'ekibiina kino Erifaz Ssaabayaza agamba nti okunywerawamu tekikoma kuziba miwaata gyanjawukana mu mawanga n'amadiini wabula n'enjawukana mu by'obufuzi bazizibira ddala. Kuba kati wano tufunamu nga tufunamu esi tufuna essente tufuna amagezi ate n'okutwaliriza ebiseera nga teri biseera byakwonoona ate tumala kukola era nga boolabye abantu bonna abali awo bangerizalizi mubofisazi bonna bafisazi buli muntu mu ngeri ye. Ono agamba nti kibayambako n'okuyambagana. Tokyafuna kizibu n'ogenda ati mpola nno ogenda wa chairman n'olipootingayo okwagala ku nakisini kwa loan officer then n'ofuna loan abaana baddayo okusomero ng'eyo tuwola sente okuva ku 20 paka ku 40 singa obeera memba. Nolwekyo tulina bye tutuuseeko abaana bagenze mu masomero nga tukozesa dembe gurupu eno. Bakira bano abamiringusanga bwe babongera era bagamba nti abala gye batagalira mu biduula bolediyo yaabwe bamala era mwana wattu tebajuza. Bwe tuvuddeko ku ludda luno ate ntolekera ku ludda lw'abavubuka nga bano nabo bakyakalira wamu okunyweza obumu n'enkolagana. Bano nabo batubuulidde basoomooza naddala mu nkola zaabwe ez'emirimu okuli ekyokubakuba ku nnyanja bangi kwe bawangaalira okugala obutale bw'ente n'amakuba mabi. Batukwatira ebyennyanja bakwata abantu babagoba ne bafuna akisidenti emmotoka abantu bali mu looni emmotoka amapiki g'abantu bagakute gajudde mu balakisi Museveni aveeyo atuyamba ayogereko abena kusongola tuli bubi. Oyo omusajja bamuyita namanyanga naye atulugunyiza abantu amazeeko emirembe laba mu nsi yaffe tuwona nabo obwennyanja bwe tulira. Kwata emmotoka nga ziri mu looni etambula emmotoka emaze emyaka etaano eri mu gavumenti okugijjayo olutalo katukoze tutya nzigende nfe neetuge. Bw'otuuka eno okkiriza nti bamma omwenge ntabaluganda nga bwe gumanyiddwa era kino ayagala okikakasa kyalako e Nakasongola tojja kuddamu kuwakana.